Selekta izura. Mukulu. Mukulu. Waji mukulu. Selekta. Abana banga bobola. Bawulira. Babanga musimye. Waji. Abana banga bobola. Waji. Bawulira. Babanga musimye. Bawusimye. Selekta bampero liba. Abana baba mule. Sabaje na byabo sente bazigira bonna bolaba. Wow. Omanya omukyala. Ezo kameza zafuka ezo kameza. Ye mukulu. Urabagwe sente urabagwe. Kaza tunagera. Abana sente. Kakati mukulu. Na kino kibagambe. Mukulu yasembye saidi engula yimiriro oyo. Ono. Ayimirire. Ono yimiye kanso. Oyo ye kanso mwana mateeka. Ono. Ntambazi. Naku zino balina n'erinnya lye baamukazaako erya Vaisi Mubaka. Simanya ekifo ekyo oba kirina Vaisi naye mbiwulira eyo nti Vaisi Mubaka bw'omulaba sebo mukulu wange Ntambazi nkwebaza okutuuka ku bitiibwa ebyo. Basebo ne bannyabo basheeha abali wano bapasita bafaadha abasumba mwenna buli omu mu kitiibwa kye Katonda kye yamuwa protocol yonna ngisizaamu ekitiibwa bantu ba Katonda mwenna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abenzikiriza endala nsaba emirembe wamu n'emikisa gya Katonda buli omu gibeere gyali. Mikwano gyange mwenna awatali mirembe tetusobola kutuula wano. Nsaba tugatte engalo zaffe soke tukubire Katonda engalo ez'amaanyi. Tumwongere engalo olw'ekirabo bulamu ate n'emirembe gy'atuwadde. Bw'oyagala kakasa nti emirembe kikulu obeere n'akakuluma ekiro ojja kulaba ekiro nga kirimu ebiro 7. N'olw'ensonga eyo ekigambo mirembe kigambo kikulu nnyo era tusaba Katonda atwongere emirembe twongere okutebenkera ng'eggwanga. Ekyo nga nkimaze ngenda kubeera mu bufunze obw'ekitalo. Njagala kusooka kwebaza Bwana Lukwago John. Nsaba abawerekedde ku Lukwago mumwongere engalo. Lukwago weebale kubeera musajja wa mazima. Weebale kutuukiriza. N'obeera ne mwana munno. Ebbanga Katonda lyabakuumye. Naye waŋŋamba nti wasuubiza okujja mu bakadde. N'oyimirira ku kigambo kyo. N'otakirumamu. N'otalaba bano abalala abayimiriza amabeere. N'ogamba ono ye wange ebbeere lyenze nalisuula n'ogakajja otuukiriza endagaano. Lukwago nkwebaza weebale nnyo weebalire ddala. Ensonga ey'okubiri nkwebaza okubeera omusajja ayina emikwano. Bw'otunula mu ttente eyo buli kika kya muntu waali. Buli muntu yenna munnabyabusuubuzi munnabyabufuzi balooya bakanso kibojjera bonna weebali. Sebo nkwebaza okubeera omusajja omukozi w'emikwano ate n'ogikuuma kubanga kintu kimu okufuna emikwano ate kirala okugikuuma. Sebo nkwebaza. Njagala kwebaza obuuyi buno mwebale kutuganda kulya olugenda enjala terukola ki terudda. Njagala kukozesa omukisa guno okusaba abaami n'abakyala abali wano nga temunnatuukiriza nga bwana waffe Lukwago mukwano gwaffe kyatuukiriza muddeyo mwekubeekube mukubire kuba emikwano mukubire kuba eŋŋanda obusimu musobole okutuukiriza. Nazzi kuno nga amaka gwe musinjo kubanga lyekkubo lyokka Katonda lyasiima okuyisaamu omwana wa Adamu ajje ku nsi. N'olwekyo nnyimirira wano nga nvumirira obufumbo bw'ekikula ekimu era nnyimirira wano nga nsaba abavubuka abali wano mwekwanyekwanye muwase. Buli lw'owasanga bukyali obeera muntu wa buvunaanyizibwa. Nze muyanja nawasanga nakava Makerere bwenti n'empasizaawo n'enfuna obuvunaanyizibwa. Jjo nabadde ne muwala wange first born agenda mu senior 3 naye nadde ntambulako naye mu kibuga nga bamuyita sister wange. So kirungi nnyo n'ozaala ng'emyaka gikyali abaana ne bakula ne bakuleeta ne ku bazzukulu n'obalera n'obalabako. Sebo Lukwago kaadi nagifuna era sebo ntuukiriza gwe mulembe omuyanja nti gumanya omukwano
nkusaba nga nkozesa athaleno banga nkozesa olukuŋŋaana luno eri gy'obadde okubira ggoolo vaayo gye wa Muyanja yamanye emikwano kyannaku okulaba Lukwago gy'abadde akubira omupiira essaawa zino nti omuntu we taliiwo Bamuyanja weebali okujjuza ebigere ebyo ebaasa yange yatuuse dda ew'abaana Lukwago naye ate ng'enkola ya Muyanja bweri ba MC bano nabo bwe batali emikolo gino tegitunumira oyagala kukakasa nti ebigambo bizibu okwogera bakukwasa omuzindaalo ojja kulaba sebo bwana Lugayangabo nkusaba ojje wano nkusima ebigambo ebituufu ate ebinyuvu byoyogedde wano kusaba ekinyanya kino kikubeeremu sebo nkusaba ojje wano ekinyanya kino kikubeeremu ebigambo byange basebo ne banyabo banabo ate ne badijje bano Siraaji soko mpe baasa awo nsooke ndabe ku badijje bano soko mpe yakabanda ali awo ne badijje bano ntuuke mazima basiima basebo ne banyabo badijje beetaaga nabo ku kinyanya soko le Bwanji basebo ne banyabo badijje bano ngabe MC bwe bakoze ne badijje bakola omulimu munene kola omukolo gwo ojengo oyogera nga tewali muzindalo labo bakuvaayo basebo ne banyabo kankasembyeyo omwami ayimiridde wano ye Muyanja Sente Ogasani omutuuze w'ekyereme Pt.4 Bukoto Midwest agenda okuddako basebo ne banyabo si kibi okweyagaliza abantu bangi bazze bawera 15 naye mu bonna Muyanja Sente Ogasani yayina embavu n'obusobozi omege yeyita empoma basebo ne banyabo mbasaba akalunga katuuse omwaka ogujja ngenda kujja ku byalo byaffe mazima mukolera ngenda kutuuka mbasaba obuweereza bw'ekifo ky'obubaka bwa Parliament obwa Bukoto Midwest kunyenye emiyembe nga bwe giyiika bana Bukoto Midwest mwebale nnyo mwebalira ddala okumpuliriza Ssaabasajja Kabaka awangaale n'abagerekagerekera Obuganda sigadde nga nze Muyanja Sente Ogo Pt.4 Bukoto Midwest mwebale nnyo mwebalira ddala Ssebo Ssaabagabo nkulamusizza nnyo era nkukakasa nti nga 31 kubeera ffenna mwebale nnyo mwebalira ddala sente Mkola sauna wabikira kono mchana kumbadio eno mami suna mchana mimileko mbako bilengale nyingi bikombe tegeleza buli mukolo babule na babiri okupolo mewa samata ati kwa kufanda kana kama haiti yeyo wow Take it away, are you? TX, better way, are you? twagala tebikwawo gwe gulupu zonna oleeta zezinama nakatukijja ku mukolo nomukyala asanyuka kubanga lwaki yasanyuse omukolo yakutegeera gwesanyu yakutegeera alabika selekta ndeetera abaana bange babuuze kubadenyi nagamba
Ye. Ana inabi mukuba. Omwana wange tamanyi nakuzabwiramu. Mukulu yaze kukola yasibudde kandi azekola. Nona na mujala musibira nageze kola. Abana bange bakubuzeeko lwakadde. Kale mukulu. Sanso okubala labasebo. Wamuna ffe ba mulamu. Sanso okubala babanyabo. Eradde basebo. Eradde banyabo. Mukulike ekkubo. Atuliseemu. Talwa ogenda ogabe ebirabo. Mukulu. Wanyi mukulu. Njagala kwebaza bano bali mu uniform. Nedda mukulu ngoye zaabwe. Zaabwe? Omanyi wetegerera nti omukyala yambadde lugoye lulwe. Tolaba kalenga kalingiza. Bwetegereza olabyeko akalenga kalingiza. N'ekyokubiri. Ye. N'akalabika nga gomesi ya mutema mbidde. Guno omukolo gwa byafaayo. Gwa byafaayo. Olabye ku gomasi eya mini. Eya mini. Agabe ebirabo. Ate Lukwago wanjawulo. Ye. Ajja gabana ffe tugabira abataka. Ekyasangika balala bagula buswiti ne bawa buswiti ifirani ne bagaba buswiti ne bawa. So tujja gabana ekidaala tukigabire. Kati selekita bantwalire. Teyabitegeera. Selekita ndeetera abaana batuufu. Kakyona nasula kuki? Ababimanyiira. Ono wanasula. Ennaku yabasanga n'amaanyi. Baana bange mumbuulize ku bagenyi. Tusanso bala babasebo. Naffe ba mulamu. Sanso bala babanyabo. Naffe ba muula. Eradde basebo. Eradde nnyo ba muula. Eradde banyabo. Eradde nnyo. Mukulu nsaba nkubuuze. Ye mugulu. Oli musawo Muganda. Lwaki? Ng'okyusakyusa amaloboozi. Byabufuzi. Kubanga bansanga nga njogera mudala mukazi yali mungawo ngula. Oli musajja mugezi nyabana bamaze okubuzaako kabagende. Anyi. Ffe tugaba ebirabo Lukwago nga yafe Joni. Birabo mukyabirina. Tibirina kugwamu. Mukama yeebazibwe. Tujja gula. Bwe bigaana waakina abagagga banaavaayo mugagga Ssemambo Posiko okuva Lwengo waali. Kansala atako kwero sifa musoka saifu. Waali. Ate nawe bangamba oddako. Tusanyuse okumulaba. Kati kugona yali addako. Mukama gwanaasobozesa. Kale Mukulu Kamaali Sawulo waali. Tusanyuse okumulaba. Kakati mu mbeera eyo. Omugenzi kyamuse butagala ndongo. Ekirali kyamututte kwesiba nnyo ku bantu. Hello. Mumbuulize ku bagenyi. Sanso okubalaba basebo. Wamu naffe ba muko. Sanso okubalaba banyabo. Wamu naffe ba muko. Eradde basebo. Eradde nnyo muko. Eradde banyabo. Muko weebale kujja. Mulese omugole ayate. Mukeka otya wagyerabidde? Kale ono kakuwe ku genda baana obawe ku mirabu. Mukulu. Ye mukulu. Njagala okutegeeza nti abaana bange tebambadde ekkanzu batemye butemi. Baaba. Naye omwana wange asembye emmanga. Mulaba. Gwe yasikira yali omuwanvu omusinga kyokulaba ye mukomyawo. Oyo musika? Baaba. Selekita abantwalire.
chichi mukubengalo z'abaana bange taata wanyi mukulu anti muwala wo mumanyi abirese ne mu lujjudde tukayaniddeyo n'agamba kiggwera wano mbwansinga tobuuza nti okola ki ogenda kukiraba kyokka katonda wa taata wanyi mukulu avaawo oyo mwana wange wa lujja luno lwennyini bano abaana bawala ensonga za wano njagala okutegeeza ye mukulu basebo ne banyaba bali mu lujja luno munsabire omwana wange gwensomesa obusiisita simanyi oba anaamalako oyo mumbuulizeko bagenyi wamunaffe bamulamu wamunaffe bamuula eradde nnyo bamuula eradde nnyo muula bannange tubadde twagalayo entugidde mu mmotoka ng'ataano twanyumye fe tetweraba mukulu kkiriza kitange mukulu bano abaana nina bwobambuulire babasula mu ssaza ly'essingo mukulu obadde ogamba otya nina abavubuka balina binoonya nze nabo bayita maddu mpaka p.4 okweyagalamu kyogamba waze ne baana batuliraanye bekinooka balikinuuka olaba balikinooka bajjo beyagaliza okweyagaliza sunna mukiraamu dijjamakwata bano abaana bange ab'obulenzi njaga bamanye ekyo omukyala muliro era bagambe na kino kyomukyala luzi lwa nkoma otafukamira togakimayo mukakkaneko kolanga kansa bwakoze balaba amattu kakati ye mukulu batonye batonye ate sabadde nabirabo sente bazinira bonna boolaba omanye omukyala ezokkameza zafuuka ezokkameza ye mukulu ulaba gwe sente laba gwe kaakiragera abaani sente kakati mukulu na kino kibagambe mukulu yasembye saidi engulu ayimirire oyo ayimirire kanso oyo ye kanso munamateeka ono mubuulire nti bino si byaddala kuba ogenze n'omugamba najja sipiidi ng'asanyuse nayeekomba sakoleke abaana balina binoonyera sente zamuwadde gwe okeberako enamba y'essimu omanye enzija gyazeemu endowoozeza nti mwavudde na kooki nti tulimu ekyakiruku omwana ze yeekomba wamaddewo situle emaali kakati kwata emaali oyimuse kwata kati baana ba taata mutunule mutunuye taata mukyuke mutunuye taata abaana bange mutunule abaana bawala ono ng'ayagadde nnyo tayagala nakukyukaaliwo badde kitange ye mukulu bw'oba osimba amakago gamwami seduleka bwe yagazimba wosobola okulabya nti amaka ganantoka kulaba boys kwota osooka kulaba boys kwota oba zanyirira kalima kuti bagwanga baguli kwata okyusa omwana kijja amateekayo kwata okyusa mukulu
mukulu Wangi mukulu Selector Abana banga bobola bawulira bwebanga musiimye Wangi abana banga bobola Wangi bawulira bwebanga musiimye bawusiimye Selector abampera oluyimba abana babamule Baito wano bansiime baito wano bansiime byocha bana bange mwaneza abagenyi tubabuzeeko abana bange mumbulize ku bagenyi yongezaako sona kano nange sona mpanika mwenye na mukiyego ate bonna butegeko sona yes wamu naffe bamulamu wamu naffe bamuula eradde nnyo bamulamu bwetutyo eradde olowooza no banakaddamu kati ajja mukulu ajja badujja mukkuba enu mukulu akulembedde banno wangikutanga omwana wange atwala obudde ng'abuuza abakyala omukyala nga wamusinze okusiba akavirozi amala gakuddamu amalega babuuliriza yanamanya kati baana bange bamaze okubuuza ku bagenyi tugende iye twase n'abagagga bagagga avaya mumpeera yako ettaano mukulu tabazija ng'ompeera ono mukulu kamaali ompeera ono kansala kimba ompeera ono musoge saifu ompeera ono bagagga we bali bebazonoona ompeera ono mukakasani lumwago yaffe oh no, no, this is Bobby White. This is Bobby Wine. Oh no, Bungachi Wine. What the one? Kanyebaza omukyalo ono aliwo bambi abana bekamira family planning nayo ono nakkiriza muzadde bawe nagamba kizaala omwana bambi omakubire mu ngalo basayino ebino bibino nkola siddwanyiro yonsa era mu mbeera eyo selekita muziro abo abagenda mu family planning mikwano omuzanyira mu mirimu gyaffe siganda misowagera mu family planning twalyogeredde twandijjewo akasente kano selekita ndetera aba bafuna bye balya ne banywa ate kati lwaki tasanyuka baana bange bakombulizeeko tusanyuse okubalaba bassebo omunaffe bamukulu tusanyuse okubalaba bannyabo omunaffe mukulu eradde bassebo eradde nnyo bamukulu eradde bannyabo eradde mukulu mukulike ekkubo mukulu ng'oyogera oluganda waluyitirivu kakati mukulu bijja bigereke omulambo tegubulwa tulo mukulu njagala nkwanjula ebwanjulizi baana bange abo ye mukulu omwana wange oyo asoose wewaawo muyimbi
muki muyimbi wakadongo kamu nedda mukulu lwakuba bigenda kimutamya abayimbi okuyimba buli luyimba lwe lwayimba nga balubba obadde okimanyi nti yalimba luno oluyimba oluliko ntya kalukumilukumi akatungulu wano ku mmotoka mukulu mukulu kankwanjulire noono wefaanaganya emirimu ono gwolaba asala nsawo mu kikuubo mubbi taata asala ensawo z'abaana bano ab'amasomero bw'atunda badde manyi waleese ekkondo wana kati omukulu asembye sayidi y'engulu ye mukulu omukolo katagumusube omuki yakatuuka katikati avaawo anti ava butabika taata mulamu omwana wange si mulalu butabika kyalo nga kasaluto bikiri kati ayine amaka ge gali butabika wamma afaanagana n'oli gwe twazze naye ava luzira aliwa imeira bakulabe yuno wano waze ne masa senfuma oyo gwolaba si musibe kyewava kumusiba property masters yatunda ebyobugagga byonna ebyoluzirayo nanyini mayumba gonna agaliyo badde ntidde mukulazeeko omusuubuzi wa byobugagga bya mu ttaka oyo bafu n'abafu kibakyabugaga ate babeera mu ttaka ebyo sibimanyi nnyo naye kyemmanyiiko ku balugu lumonde mwebyo mukugu mukyo ate omukulazeeko ye musawo muganda wangi oyo musamize nedda mukulu mama fina yamutendeka nedda ssebo yasoma busawo lwakuba eggwanga lye muganda kati kaba bamaze okubuzaako kabagende mukulu ye nina abaana eno abaagala obabuuzaako ye nabalabye edda nga balina amasappi selekita yanaagaana mukweyagaliza mu busiraamu sunna bajje babeyagaliza abaana abawala bazze kubaana bange abalenzi bwebaako gwosiibye mwesibireko mwesibireko bwebaako gwosiibye mwesibireko bwemuteeka musibye mwesibiddeko lino eryana lye eryokubiri erimyufu nga lyeyagaliza nnyo limanyi bambi bya ddala likoma wano wangi mukulu ebikoma wano ng'ate batateka enamba z'amasimu omwana wange omulenzi kakyali muto akyasoma abo kaselekita bamperemu bankakase nti nabo batuuse selekita bamperemu abaana bange abalenzi okunda kuwaza ngulamu olikikomyawa ate leero tejagamba mama kakati mukulu kkiriza abana abalala bonna bagende omwana wange w'obulenzi ono sayidi emmanga ne munne bo basigalewo kati obusika bwe mbumuwe leero mwana wange tunulako eno okimanyi bulungi nsiina bya bugagga bingi gwe ne bwesikwa ku kya bugagga kyange essanyu lyo likuwadde leero selekita akuwe ngeze okulaba akaana nga nako kabi yakala mukama watagumba nze njagala nnyo aboolugave bankubira omubala guno lwandugwa bwakatende bwabirya bwawoza salukululengaja bwatwakawalaka agi bajaliwe selekita kandeeterewo kibasabye selekita nga tannakaleeta yemukulu selekita nga tannakaleeta wewa katumwa kakasa nga agi yetesitese ali redde mukulu badde ogamba ki
ono mumanyiko kimu kiki teramulaba ku CBS mukulu kyogamba tikisa bufunze nga bangi bwe bati tokukirizibwa kuleeta mwanyinanze nga tomaze kutegeera bifa mu ggwanga bibategeeze taata njagala male bategeeza bifa mu ggwanga tuleete mwanyinanze sabye mwolina aka CBS onyolo olwabudde gira akagwanguyira awo olwakadde tutembera ngongo omugumba wano bakwata mala kulonga bugoye bwa mwana bagambire eddala oyite mu bwangu nga muziba afa eddakiika ziri bbiri zimaze okwega ne saa 12 ez'akawungeezi mwasiri mitano bannaffe abatuwuliriza kano gwe bali okuva no ku CBS FM Bulanga Emmengo omusinenzo wamala balunabba essanyu libutikidde abatuuze b'e Kaserute mu luka gwa Kito oluvannyuma lw'omwana omuwala Agnes okwanjula mwana munne John ku mukolo ogujuze n'okumenya emiti ku kyalo ekyo abatuuze balidde banywedde ate we bali kubanga n'ekyeggulo bagenda kubongera omusasi waffe ensubugamu z'afaalu abaddewo ng'okutwakunkumula era muntu yonna eyagala kutaataaganya mirembe ku makoro eno ezo tugenda zikwata zitwale embiriizi zisiibe oli mukubi kakata bantu yeno mumanyi nze fando chaya DPC mbiriizi police station zimeya bazono na nzirabyeko ziriwa weziri zimeya leta mitwaro ebiri ezo sobole kunyweza lyakwerinda security ebeng'omu honorable Sejja wange ezatumye entambazi weri entambazi leta mitwaro ebiri eyo byakwerinda enywere sebyuma fe basidika twagala nnyo bintu erekana etukanga mitima twalala zino paresa yatiri maganda honorable Kamali wange ziriwa security inabeera guruguru tekawo security ate ziserefu zino